Well, Yeah, eno sala. shuze ngendo jivuga olwaliro okusinga kasa kuba kati kasa ye mugenyi nti olwalo twashuminze nti abana abawala bagenze kuchala ko waka yes ewaka ewanyazala tubi oba mama wabalinzi be bagenda fumbirwa era kyandi baddenga kirungi abazadde batabani bamwe ne mufunanga yo budde buli oba buli mwaka oba buli luvanyuma lwa miezi esatu gye mirundi esatu mwaka ne mubanga families musobola otuula family abana abalenzi bakyala babwe ne bajja n'abazzukulu baba we bali oba tebaliwo nga bali ku ssomero mukoleyo family time omanye bakamwana bo then ne bawala bo batabani baabwe basobola okujja oba temuli nnyumba ya kuziza naye era basobola okujja bo ne batula ku dining abaana abalala ne batula wansi naawe oba ne mutula abali abasinga b'oluzungu tebaziza nnyo naye ffe nga Abaganda tuziza so osobola tasobola tuula na bba wa muwalawo omulenzi atuula yes tebasobola kwewanika wali okigenderedde nti bwe mugenda kwanjula ne muyingira mu nyumba okubazaala baleeta bamaama ne bababuuzaako bwe bamala obbabuuzaako wali okigenderedde nti bagamba omulenzi yatunula ebweru w'eddinisa oba ku kisenge ebiseera baba baagala maama basituke baveewo naye kibatunuza eri singa maama baasituka nasitamira omutabani yes ne bwe bampanvu asobola n'okugwa ng'asituka oba olugoye n'olulinnyamu ne lwesika ne lweyambu ne weyambula kuba nkangereza ekikooyi lwe lugoye ebanga peti tekirina kulabika so maama aba awemukidde mu maaso ga mutabani we nolanga jjajja wange nga mbwabazzeeko ewaka dadi wange n'alyoka ajjayo ngayinza okudduka kati ngayituma kiki ekitegeeza kati atenze gye nafumbirwa birala nnyo amubuuza ali eri nga noono ali eri kati ate n'ewaffe kati maama ate ye bw'omusanga ne pasita eneeyisa ndala aha oli mutoolo ono omunyarwanda kati tewali nnyo buko buli awo naye ekintu kye bayita obuko mu mbeera z'okulya aba banyazaala tebasobola tula ku dining n'omulenzi tebasobola era nga nobola bataata tasobola tula ku dining na baana bawala bakazi babatabani be so bwemuba muzze baka abaana kati bwe muba mukyadde taata basajja bonna abalenzi basobola otuula ku ntebe ku dining mwabala ne musalo ne muganya ne mutuula wansi ne maama ne mulira wamu wadde ku masowaani wadde si lujjuliro lino nti lwakubega kati ku dining basobola oteekawo emmere mweservinga ebiseera ebisinga bateerawo basajja mwe abaana bawala ne mugenda ate kirungi nnyo ne bw'oba muwala ng'ofumbiddwa abasajja bwe baba ewaka nga weebali si kirungi okwetaba mubuuzi abasajja mpozi ngaabo bakuyise ne bagana jangu otuule wano naffe n'ebiseera ebisinga wandi basaavinze mmwe ne mugenda ne mutuula mweka abawala ne munyumya emboozi zammwe nawe ne mubaleka ne banyumya emboozi zaabwe mpozi nga bakuyise kati olwaleero tukubye kafaananyi nti katugeze nti yeno dining eyewaka abakyadde bawala bange mbakyazizza ba daughter in law to be bagenda bakyabakwana so ne maama bakyabeetegereza babakwanye ebiseera ebisinga bwe baba bakututte wa maama baba baleetedde maama kulaba kusimba oba kweronda kati dining kyekimu ekyalaganga enkuza y'omwana omuwala enneeyisa n'empisa so twashuminze nti eno dining eyewaka oba byebintu ebyewaka era ne tuteekawo ze tugamba nti basics ebibeera ewaka ng'otunula waliwo amazzi nti amazzi kyekintu ekitabula ku mmere omuntu kyangu okusanga abantu nga tebanywa juice nga banywa mazzi n'abalala nga juice agenda mukusa nnyo oba tajja namunywa bw'anamunywa before ajja kukuta bw'anamunywa after ajja kukuta nnyo abeera uncomfortable so amazzi kyekintu ekirina okubeerawo mu nnyumba ag'okunywa obudde bwonna ne waba muyise ng'ayita buyisi awaka wonna ffe gye twakulira temubula mazzi omuntu bw'ayitawo ne waba ayita ku kkubo asobola okukyama n'anywa ku mazzi amazzi tebagamma bantu kubanga olugendo lusobola okuba nga lubadde luwanvu naga kankyameko wano ofune ku mazzi ag'okunywa naye mumalayika ezo mwe zijjira mu nnyumba temuli kubo nti abazze watu so mwaniriza omuntu yenna n'amazzi naye nammwe waka ekintu ekitabulawo ge mazzi juice ali option abasinga bateekawo soda gwe kyoyagala naye tetusobodde kusaawo soda olw'ensonga buli kye tuteekawo kabakalango
This is media. Nice. Aha. Ekyokunywa kye tutaddewo ekyokusatu tukireeserwa glasses zaffe. Era tujja saba kassa kati awo bw'oba okiraba ekyokunywa ekyo it's pure heaven n'ebyo ebimu ku bika ebimu eyo brandi nga bw'onoolaba nti Coca-Cola, Pepsi, biki biki naye waliyo endala nga zirina amannya ga njawulo ffe twasazeewo ogula ekyo just kajja bangwira nti pure heaven kakulaga kali ggulu because kali non alcoholic naye nga ka it is sparkling wine kye tutera oyita champagne. So abalokole gyebiri ebyaffe ebitali mwenge ebisobola okubeera ewaka ku ddina ekisobola okubeera ku mukolo gwo nga totaddewo mwenge naye nogamba batukambaweeko ku kantu ak'enjawulo so akakalina na alcoholic now akantu mwe katudde ogulayo omuntu akuba kayita ka holder nga bw'onoogamba kantereze butereezaawo eccupa nga bw'onoolaba ekintu ky'onoba nakyo ekyebimuli era oliwo yabadde alowoozezza kameramani yabadde amanyi kintu kalina genda mu bimuli so kyonna kyonna kyekiri osobola okuteekamu ka champagne ne ka holdinga just okubeera neat ekintu kye bayita emmere kivaako emmere okuba nga emmere ejja kuwooma n'omuntu okusikirizibwa okulya it's about presentation engeri emmere gyerabiseemu engeri emmere gy'ogitegeseemu bw'onookwata emmere n'ozireetera ku masowaani nga buli kimu okitabudde nga buli muntu omuteddeko omuceere biki biki bwe bityo emmere eyo nnungi talina buzibu naye yeetaaga mu bantu bo bana aba bulijjo kati bw'otuuka ku levo nti okyaza bagenyi ekisookera ddala abantu ennaku zino tebakyesiga bantu babawa mmere nti bwampa emmere mu ssowaani yange n'anteeka essowaani awo maaso ng'ataddemu ekintu kati emmere lwaki dishes zino tuzirina emmere esaavingiddwa buli omu ng'atoola wamu omuntu agyesiga mangu era nti singa omuntu afuna obuzibu n'olubuto era tugamba naffe nna twalidde ku mmere yeemu twagisaavingiddawo nga buli omu alaba ennaku zino ky'obulaba abantu balina amafumbiro mu nnyumba era kye banaayita open kitchen ne ma restaurant ennaku zino bakola kitchen eyo nga omuntu w'obeera wano osobola okulengera bye bafumba so ezo bw'ogenda mu mahoteri amanene ng'ogenze oba for breakfast ojja sanga ng'ejjo oli oderingirawo ne balikubirawo ng'olaba ne balisiikirawo maaso go those open kitchens nti abantu ne basobola okwesiga ekikolebwa n'engalo z'omuntu n'omuntu abiteekateeka kati n'emmere presentation esooka abakyala muguleeyo ku mabakuli dishes ebakuli ze tuyita dishes bubawozi buno tujja bulinira emmere oba enva naye kye tuyita ebakuli eyina bwenyuma oba nga zifaanagana oba mixinze colors nga zirimu emmere n'ogamba amatoke gali muno omuceere gali muno obumonde buli muno enva ziri muno ez'enkoko ez'ennyama ziri wano nti bwe ziba nga kali neat bwe katyo omuntu yenna asooka kulaba buyonjo nti glass eyina okuba glasses zino bwe tuzooza oluusi ne tuzaanika zisigalamu obuntu tusabuni wabanga amazzi tegaagize usually amazzi agabuguma gatukuza nnyo naye bw'omala abantu tugula obutawula obusiimuula naye nabagamba ekintu ekirala kisiimuula lupapula olw'amawulire ne tukuza glass n'ebeera ng'eri clear nti omuntu alaba teddugala kati ebintu ebiseera ebisinga jagazi ne za glass zikola nnyo omuntu amanya ki ekiri munda kati juice ono osobola okukola ow'enjawulo mu kifo ky'okukwata n'otabula ebintu bingi osobola okukuba obutunda bwokka n'okamula emiyembe gyokka n'okamula omucungwa gyokka n'okamula wotameroni yokka n'okola beetroot yekka n'ogenda ng'okola obuntu obw'enjawulo kati eyo yennyini juice presentation tisinga lwakuba dining ntono naye ojjasanga abantu abamu balina kye bayita ka kitchen island nti akantu ako akatera okuba wakati ako woteeka ebintu byonna byonna abantu ne besaavinga kati ku gundi kwennyini osobola obiteekako ku dining nga bwola bwe tukoze ne dining bweba ntono osobola ofuna akameeza ku saidi woteeka ebintu byonna abantu byebanaesaavingako emmeeza neetaba crowded so bw'okola juice nga bika bingi n'oteekawo glass nga buli neat n'omuntu yenna ne yeetabulira ka cocktail ke n'omugamba bw'oba oyagala ka cocktail kitegeeza tabula juice enayina gw'oyagala n'omubannyonnyola ono bw'atyo kyangu nnyo okusanga nga bw'oba singa obadde obitabudde abantu abamu tebandinywedde kubanga liyo abantu abatanywa micungwa n'agamba nze emicungwa ginkola bubi nina ulcers ennanansi enkola bubi nze saagala watermelon siginywa
ulina gama ze beetroot simunywa kati wo mutabula wamu obolu sinako oboga mutuka balala kati nawe ibambi kyo baddo yagala atene chifa so naye bwo bikola nga byanjawulo omuntu yenna yenna asobola okwesavinga. So bwe tutunuulira presentation eri wano tutaddeko just snacks ka biscuit so teka wo daddies ndiwe muntu obunyumisa bunyumisa kati singa tubadde ne fruits tutaddeko ka bawel nga kali mubu obabu grapesi noteka mu akayembe noteka mu kabanana obirabanga nti byakulya ne bino ebinyumisa emeza so teka we bili fresh wadde tebagenda bilirawo nebwe bamala okulyogera ngo omuntu asseyo ka grape obaka apo nakegira ye nakesalira na kola chinalia so ogendo teka ko obuntu obunyuma nti ebimuli ojasanga ngo jabijjako ngo savinga nti waba wajja kujula nnyo nebwe bate wajude olekawo bukando bukando omulimu gwabo omulala bukando bugoba ensowera nti obusowera busobola okujja n'oswalira mbagenyi so busawo kando kakanda ko nga teziri scented si za buwowo ebbugumu erimanyogoba obusowera n'omuka so sawo bukando sobola okusawo n'obumuli webanga muli bantu dinner for two. So dinner for two mu kifo ky'okuba mba muli babiri dinner for two kitegeeza mwami n'omukyala omukyala osobola otegekera omwami kati budishi obuzza wali ebbali n'otekako emmeeza kati bw'otegeka emmeeza wandikoze ze tuyita colors romantic colors nga red maroon kati white yono naye anyuma n'ekyogenda okukola ojagulayo ebimuli ogende ng'otekako bu petals obo bu petals bwe buki ebimuli si ebiko ekikola kirala ekimuli n'okwatalo ekimuli kya rose n'oggyamu obukoola n'ogenda ng'obumaasa mwasa ku white so ne bukimaking okubanga ki kati mu kifo kya balubu ettala y'omu nnyumba teekako candles oba okoleeza so gye bayita candle lit dinner.